Chichi yajide mu katimba akiriza nti embaga yeja kubaawo. Mukazi gwe waze kukiriza kwa mbaga. Vayo wano. Omukazi yajide mukadali. Omukazi yajide mukadali. Wanji? Vayo vayo. Kino mwali mukirabye basebo ne banyabo. Abatulaba n'abatuwuliriza esaawa ziri musanvu n'ekitundu ez'ekiro. Esaawa ziri musanvu n'ekitundu ez'ekiro. Okiriza nti bagenda kuwasa mukazi gwe afuka bidde. Nga Katonda bwali omulamu agaba ebyamagero hakole byewunyisa akuwa omusajja akuwase omwaka guno nga tegunnaggwaako oyite mu lukuubo Katonda akiseemu ekitiibwa okukkirizako. Genda ofumbirwe okukkirizako kukikoledde. In Jesus mighty name. Ulira embaga yo bwebanga etuuse ojjanga wano nono ngenda kugata ekyo kiteke wabbali ekyo bupakasi ekyo kugata bupakasi naye nga sinaba kugata nja kumala kuwa mitwala ataano ogenda shopping. Ani akitegedde ekyakubira Yesu engalo? Do-lo-da-da. Do-lo-da-da. Do-lo-da-da.